wa Sakosi Farouk tuli Nansana Uganda tuzze kulaba amasambu yakikwasaganya atya mu kalantini amasambu yagizizwa ekirwa kitambuza atya ndowooza olaba environment ben soko balage ku environment amasambu munsambu gyabeera ye kino ekibuga kyabeeramu oba taata samu abeera wano oba mama samu abeera wano byonna tugenda mbira abo bagamba ki kutwawudde mama fina yamuwadde kantu kyekiriwo naye tugenda mamaso Negeto de casuca. One of the Top them by the bag. Oh, my Netherlands. I tell you, Navana. But okay, but in Rome, what you saw in practicing, but in time, trying to say, Catiavana, we were in Zemba take far over to Baba Camero, that done with she, cutting the mamma while you go over now. So, Avana Baganda over now, Baba, who were better now. As such, but I take care of them. I am a man. Abakulekera abana abana balina gyobalabirira ya banera mu bisulo okay naye webawumula nga badde waka so I keep on monitoring them bali batya biri mitya kati sawa zino sisobola kutambula kutuukayo oba akusesinga kati embeera eno ogikola otya enzibu nnyo enzibuwalidde nnyo era banno muleeta simu yange awo ogenda okuwulira nga bakuweereza ekiro kyonna nasuzenkaaba one of my sister yampeereza ebifaananyi nangamba wabana wetubadde tukola era wonna bafudde odwalira abantu balwadde dubai tebaagala just ku exposinga bundu zaabwe bali indoors okubeera kati bali haria please okubeera nti tebafulumirako ddala 24 hours nga bali munda kati ebifaananyi bino yabimpeereza ngaakaba nokaaba nagamba oba singa waakiri tukomawo nga balaba
bafude odwaliro babo ngabale sabasawo banji nyo so kati obuzibu boliko nti abana boyina bayitirize abange we bali bandi single mother ate ne aba relatives ne bentinfako bayitirize kati okikulu nti ekizibu nyo era nkaba nyo nabadde ndi wano surprising eri nga bampereza yakawunga bampereza sakits bibi bampereza yakawunga afande yakuwereza yakawunga abange afande ani yabadde ba comedians akawunga Jeno Kayanja. Nawe bakuwadde muno sebanga bwe yabadde atambuze nabadde ndi wano nga sebanga atuuse nga abandeetera akawunga era nensanyukala ate kabadde kunva naye ne ŋŋamba nja kwetetenkanyaanizembera maasamu bamuwulire bulungi akawunga nga tekulinva akawunga sebanga keyaleese tekwabadde nva naye ne ŋŋamba nja kwetetenkanya nogeko kukatunkuma nzeraba compound njifula ya vegetable ebimuli nabivaako lwambeera watekawo nva nva nnoganoga ebikola nembagamba mugiregire musotesote muliye nebasobola okuga ntubeerawo bwetyo naye ate nina ate besisobola kugamba nti katikola bwoti weyakawunga kano so far right now abamu bakiso abalala balikakiri mamasa omugatta wamu olina abaana bakikaba okuwasaganya kuba ebintu byetukola wabeerayo abaagala okuyamba naga amaasa mwena yamukwatirirako naye oba alina abaana bameka kati wanaabangeyinza omuyambako wana abange mungi wano baliwo mukaaga ewakiso ninayo basatu ekakiri ninayo naye abaana mukaaga bonna obakwasaganya otya mu mbeera eyo bazadde baabwe babadde babafaako nga babaweereza emmere baawo babeera mu bisulo era nga tubasitogenda bugenzi n'olaba kino kyekitaliwo kino oba kino naye kati embeera yo weetuuse tebasobola kuba nabo tebafuluma ate nabo tebakola oba okitegeera tebakola kati tulina nabwe omugamba somunyogere ennyangu akunyumiza yakugambye okukakana nga ovudde ku simu nga amaziga ga tubitegere munjogere ennyangu mama samu ndibubi nyo ndibubinyoanisembeza kamera era nawulidde nga boogera nti abali mu bikomera simanyi njunga erimu tairos tebabaabunga that statement yankoledde eddala bubi nyo kuba nze neetunulidde mu ŋŋanze neŋŋamba kati suppose singa obuzaze nga ayina abatambuza kawunga ako tebagaba nebagamba ekyo kikomera tetukiyingiramu naye nga gwe toyinza kumanya kiki kyentu so ekya gavumenti ogaba emmere egabire oba kikomera egabe waakiri omuntu agambe nze sijagala yes kuba kati nze nina abaana era niwe mbakubira wano ng'owulira oba netutuukayo nenyiza obbabuuza saagala olumu nti ano okukwata esimu nengamba bakati bagenda kuŋamba bayinza mami byebiwa ebityo nempisa bubi maasa emmere yatuuse mu nansa nemmere tetunagirabako era buno obusawo obubiri bwebandeetedde five kilos bwazze particularly nga waba comedians obwakayanja si mmere y'abantu ngaate ne baneiba bange bamubolaba bonna bali bubi bo bwebakulabako balabanga abalina omuntu emundu yaabwe mmenye ekimugaana muntu nakusembera alaga omanyi nti abaana tebalina kasukaali amanyi abaana tebalina kino kati embeera eyo n'ogezaako okulaba ogikwasaganya nga togitegeera era gwoga olina emikwano kweyogera n'abantu eyo buli omu agamba era nga twatambuddeko awo fekkafekaawo okutuuka just wali mu castension ogenda ofunye ekifaananyi ekituufu maama saamu kakati wakoze otya kati maama saamu nze sinnabakulya munnaye kakati maama saamu mwalikuse embeera bwetyo nze sikyagala nakuva wano kuba ogenda nogaa kati abantu banyonyola entya omu ayagala mmere ate bwakulabako alabanga oba nunuddwa ate nga naawe otudde ku cupa maama saamu wano bawo obeerawo nebawo obeerawo eroonze ndi single mother
Ndi single mother. Vivian, mwe abalongo mujje. Abana bachoke bajje. Abantu bayindolo yanti oba oli mukatembo oli komedi. Bambi sinika. Toli mukomedi. Ekintu ekyo abantu ekyo kuloza nti katemba. By the way, na ulide bubi yabadde chiko ne Madrid. Bwe basaba ku buyambi. Basaba buyambi. Sabanga ko ku buyambi. Do nga nina bwe nkiwulira. Kati gundi n'abaddamu. Because I have comedy, Bob, I have a day. When never kills her, never gamble, and better because it's not. And better see the Yaban, and Yaban too. Abatia Okoyo get up. And I will be a camera. I want to Babu Zabu Zendera. Babu Zabu Zendera. Ninga Yaban too. Catchy and send the Mukan Bany, Mani Great Haskell. Single mom. Havana. I'm not going to be able to do it. I was born in Uganda. Name, I'm not going to be able to do it. Naye I'm living a single life. Temu cha communicate. Miaka kumi namuuliza ko last year. In fact, na this night na simu yangu ajina. Na the surprise. Na nkubira nampeleza message. Ngalo agamba ki? Ambuza kubana. Ambuza kubana. Nali namunyigira. Naye nga bumanyi. Otuka
Yambereranga okwa yali amanyi
gempitamu ngero rugira ngagamba wa waganye ngira wa mugamba ntiyavo mwana gundi gabagwe fees agambo yo kanzi muwe kateri yo ne mami wange sister wango yari ebweru ngana ya gamba ndi yabo yabuza ko meka fees kanzi kuwereze entonotono akafika kuingira kugane bakukwasiza akakati mitini naye kati mu mbeera eno kati ate wemba sibabeereddeyo ku famire zaabwe kati ate mba bizinesi era jjo nabadde njogera n'oyo sisita wange nabadde njogera naye ekiro agenza okulya nga atandise okukaaba aliwo eno oli ali edubai waliwo waliwo ali kamusooka mukulage waliwo sisita omulala ali edubai last born kati bwe yang tandise okunkubira n'abanga akaaba agamba atisiti bandi tutadde nkumanya nti waakiri tuli mu kantiini nti bakomyewo wano bali muki mukantiini oyo naye akaaba kati oyo tolinayo suubi eyo owafu teri wadde bambi bantu balungi naye kati essaawa zino sirina bwe nyinza oyo eraaniro omulaba yunifoomu gyalimu yeeyo abadde akoleya ali mu security tebakyakola ate tebasasulwa kati balyakyabo kati maama saamu embeera eno kikyosaba bannayuganda nze nasabye kozi kati oli hasira ebyaddala ndi hasira ebatuuse wano nembanyonyola ekituufu nga sikyalina kyenkweka kuba nze ebbanga lyentobye nga sigenda ngakuwaddigamba muntu nti nyamba wano wenatuukidde kyatula era nasookedde naku maama fiina namba maama fiina obutuufu obuyambi kati mbwetaaga namugambye ngembeera egaanye kino ekintu kirina engeri yekyajja anaweya twali tutegese tuwa yaffe ya mwezi nga tuli mu tuwa nga tutegese syobuzima ye twewolera mu poliisi ne sente easter atutegese nga tuwotuuka n'okwewola nga tetulina kati wetumala okutegeka syozimanyi nugenda kukola zikomewo ebyonna nebikolaki nebibeera kansa kati nekitugwaka ti nga olina kukwebeereramu otuula awo ate nga obulamu bulina okugenda mu maaso ate guno gakale naye abaana bandi tuddako omugani mbagaba munkoze bulungi naye nga nze nabeerako ne bebi oyo nga wa mwaka okuva wanoyanga omuweeka nentambula naye bwe nti naye nga sirina gwe nali mwange wadde nti mpa ekitole kya sabbooni naye nembeera nze sigitegeera era bweba ngaesuseeko wano simanyi bwe tugenda kubeera naye abaana newembakubira newembakubira kati nembabuuza abaana bebatya gundi ali atako byomu nenjogerako naye omwomu obawulira obawulira nenzira mu mami tuganga bali helpless kati ate kuoga balinawo ate naawe tulabawo tolinawo solution nemu mumbeera eno wetaaga obuyambi mumasaamu tuve mukubuzaabuza nti oli mukomedisimayo bikiyobabeerawebatyosibikolangakotetuli mukulufaluku siyimirirangako wadde egamba bayirawe nze n'okwogera ku taata waabo abaana simwogerangako era abantu tebamanyi nebwotambula ano ku kyalo kyonna bamanyi bumanya nti nze mukyala waawo kuba bandabanga ngula wano ayanguza omwami ali awo kukuba wemuwetedde nentandika kuzimba mpolampola bamanyi era nti byoma naye kugamba tebakifiiringa tebakiwuliranga nako era abamu baali balowooza oba abaana tebalina taata naye tebagekiwaoyo omuwala we yatuula siniya 6 simanyi yafuna essanyu n'amuweereza laptop era laptop eriawo taata we yagimuweereza
amanya agenda yingira mu university tata wa oyo first born that would be senior 6 tata wo yali South Africa na muweleza laptop natwa umunya tugamba ngamaze myaka emeka jiri 10 jiri 10 jiri 10 jiri 10 kati nawe nze sagala kwa bulabana na kikachawe ningamba naye ninakusigala na mimi ditenazi kasitaba manyi wendi ate bali bagumanga bamanyi mama mumbera yonna mugumu kubanga bituyisemu nga balaba mama asobola naye yamuweereza laputopu mugamba tweyanziza nirabo ntyo naye nga ogamba suddeyo nga bwonogamba kansuleyo jinja mukasaka njekinge oba gyebali balamu oba kiki naye omutima gwange nze ndi mugumiikiriza nnyo nenyamba kamwesonyire ddala nga bwenasomewa era bw'aba akikoze nga mugamba tweyanziza weyamuweereza myasirika so maama maasamu wetaga buyambi nze pointi yange eri ku buyambi weetaaga obuyambi oba butya oba butya oba bwa ssente oba bwa mmere oba bwaki oba abaana mbalabyeko nze neetaaga obuyambi abaana nina abaana ate abaana bali biro 18 baliwo ogamba nti nno abaana babaganda bange naye nti bakola kikyanjawulo oba biro 18 baba abali biro 18 okulina atamanyi kwogera olinako ne kasibu si butamanya kwogera atamanyi kigenda mumaaso tamanyi kigenda mumaaso naye nze nali ngumye mama bagenze kukola banze kati ebintu byembaddemu nga nze ate tekinyanguyira nnyo kugenda kubyeyo bambadde tutambuzako kati abaana balekerani god kati nemmanya nti nja kubeerawo kasita babaweereza fiidi babaweereza ebyokulya ekirungi bazimba bonna naye natuusa ekiseera nentandika okutuma obutumizi bwe nti oyo omwana omukulu yangaye naye gwe maama teweebaka tugenda okwebaka nebwe tubaawo saa mukaaga oba musanvu ng'otunula nebwe tukeera 11 ngaera otunula nga takitegeera nomugamba sekwandeke abatulaba bannange mbasaba busabi mama Sam tali mu komedi tali mu kalioki tali mu katemba ekituufu kiri nti omukyalo ono baalabirira bangi era yeetaaga obuyambi mwenna abatulaba mbasaba nga nfukamidde bufukamizi tuyambe omukyalo ono abaana baalina bali mu myaka egiri obuli emmere sikwekiri bali mu kulya buli 18, 16, 12. Bo tebaagala tegeera kirala. Baagala tegeera emmere weeri ku tebo. Tebakola. Mamufiina we yalabye wano nga nanyonyola nti bankadde akawanga naye kale kanogere ku katunkoma waakiri bali kyamukutteko. Yabadde ampita n'okumpita naye n'amanyajjukira n'abaana abaana abalala ba comedians ba my family. Natuwayo kukka sente abo bali kukikati natuwayo kukka sente ate bambi aba baana bavaayo nebekubira omulanga abantu ne babavuma naye nga si kirungi kuba abo abaana bato bamaite famiry bato sisoogera nti bantu kubanga bacomedians naye tusanze abavubuka bwe batyo nga basala nsawo nga bamenyanju ku kyalo naye babadde at least bafaayo okweyimirizaawo ne batambuza obulamu waviirayo n'agamba embeera eganye asobole okunyamba nyambe tekiba tekyetagisa muvuma wakirimu zebba